Oli ku Uganda lifestyle amanya nze sigawa mulishit. Mwebale kulaba kosa n'okugoberera. Kale nga tugenzeko mu ggwanga era Nigeria. Waliwo omwami asabye omukyala obufumbo mwattu ne babumuzirira bamugamba nze saagala. Ate saidi ze yebanda omwana myaka 13 tamanyi taata wa lubuto. Oba tamanyi taata wa mwana agenda kuzaalibwa. Olw'ensonga nti basajja babiri be baali bamukozesa era nga bano bali mu kunoonyezebwa. Kale nonno nga womanyi nti omukwano tukuteekamu obukodyo buli kimu ne tukiteekamu ebirungo okusobola okulaba nga tusanyusa abaagalwa be tubeera tufunye. Kiba kirungi nnyo omuntu okuba n'omukyala ewaabwe ne bakumanya ne wammwe ne bamumanya we mutyo ne mugenda maaso n'okutambuza obufumbo. Kale nga tugenze kwaliri mu ggwanga erya Nigeria, omwami golaba mu katambi ako kasaasanye ku Instagram era abaakalabyeko mwakalabye. Mwattu yazze ne mikwano gye nga baagala kukolawo kitwanise surprise apropozingire oba apropozinge eri omwagalwa we. Mbutufu amusaba obufumbo amugambe nti will you marry me. Kale bwe batyo baasazeewo n'agenda mu kifo nga kiri public. Wano weafukamizaako kuguru kumu simanyi weafukamiza left oba right. N'agamba omukyala nti mbutufu nandyagadde nkuteekeko ka engagement ring. Akaweta kankusibiddaawo paka olunaku lweri olunaagenda mu kanisa babeere nga batugatta mu bufumbo obutukuvu. Bw'atyo omukyala olwabirabye tetumanyi pulaani ye oba yabadde kyoba ki. Bw'atyo n'agaana era n'adduka ng'agenda. Omwami yakanyemuyita n'amugaba bambi nsonyiwa bambi jangu kati simanyi oba lwaki aba yeetonda. Bwe batyo mikwano gy'omuvubuka gyegayiridde omuwala akomewo alaba omwami ki ky'agamba alaba omwami ki ky'ayogera. Mwattu nga byonna byonna tabiwulira yakanyiza kutambula butambuzi. Kale bw'atyo omwami yawulidde ng'aswala era yaswadde n'anoonya kyazzaako nga mbutuufu takiraba. Jjukira nti omuntu okupropozingira omukyala kitegeeza nti kisinziira enkwatagana oba enkolagana gye mubadde mwenna. Wano ffe mu Buganda tulinawo ekintu kye twandiyise okugatta. Omukyala oyo waaba anyiize osobola omugatta eitha ne poloti ne mmotoka oba n'ekintu kyonna kyonna kyonna, that is nga muli married. Kati mbutuufu baneeno abatannaba kitegeeza nti omukyala olina omupropozingira nga muli mu good terms n'ogamba baka tugendeko ku dinner hawe njo kikolera abasinga obungi akikolera na ku birthday ya muntu we. Naye ono yagambe kankikole nga kiri special mbutuufu n'ateekamu okuswala okwo. Zeno kye ndowooza proposing to someone kye kintu ky'okola ng'omanya 100% agenda kukkiriza. Ng'omulabira ddala mbutuufu madde muzaira you I need you I want you byonna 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 kati n'ogamba kankyokole just in case nange nkole ku byafaayo. Mwattu bwe yagezezzaako okukola ebyafaayo kyekyo ekyavuddemu yaswaziddwa era n'aswala. Kati ekyo tekikutiisa gwe wena wena munnayuganda ku propozingira mukyalo olw'okuba oli bamuganye. No bangi nnyo ku 10 ndowooza abalinga babiri abasobola okugaana nga bamupropozingidde. Nonno tubeera n'abantu nga tuli mu relationship oli n'abeera naawe ng'ekyokuwasa tekimuli mu mutwe yagamba waye kasita buli muntu alina kyafuna. Abo be twandiyise love with the benefits or friends with the benefit. Olina olowooza nti nno olina ky'omugattako nti musobola moving in n'akolaga nti nze w'oli wenkwagalira. Kale omukyala oyinza okwesanga nga yabadde tanaasalawo ara nakkiriza ng'akyalimu okukyangakyanga abasajja anti bagana ne bagamba nti nno omwavu gwenjagala ono omugagga mukulamu bukozi sente. Kati nono simanyi oba yabadde agwa mbaavu oba mbagagga oba y'omu ku bakulamu sente oba y'owa smart wire. Kati awuzi simanyi naye nga kyemba kiri kintu kimu nti mbutuufu gundi eyo yawedde bubi nnyo. Kati simanyi oba naddamu sisinkana banayogera mboozi ki era banaakola ki. Awo nze naawe. Kale awo nga tufuddeyo nga tuzze mu ggwanga erya Uganda, omwana omuwala gwe tugenda kwogera mannya ge mutuufu aliwo ng'asobeddwa myaka 13
tamanyi taata wa lubuto mutufu. Kigambibwa okuba nti nno mu lunaku lumu omukyala ono abadde nga oluusi akozesa oba nga yebaka, sijja gamba akozesa, nga bamukozesa abavubuka babiri. Kati mu kiseera kino eno tamanyi ani nnyini lubuto, tamanyi mutufu taata wa lubuto lwe. Naye nga kyagamba nti ekyamuletera okukola ekikolwa ekyo kyali ki, nti yabeerangawo ng'atya okusaba abazadde, kyetwandiyise pads, ng'agamba nkoze ntya, ng'ate bano eno basobola omulimbayo n'ebbiri n'essatu n'ennya. Mujjukira nti okuva we twayingira lockdown amasomero, abaana ne babagamba muddeeyo ewaka nga gaggaddwa. Abaana abaddeyo ewaka ne batandika okwonooneka. Omanyi okomawo ssaawa emu bbiri n'osanga omwana ng'ali myaka nga 15 naye ng'alina omusajja omukulu amuyime, bakuyita kusiba, ng'amusibye alaga alina byamunnyonnyola, amugamba kino, amugamba kiri, amutottola. Mutuufu obongoba oyo omwana obeera tebunnaguma. Gw'omuntu omukulu ky'oba oyagala mu oyo omwana oba okimanyi nga tolina future ye. One, okimanyi tosobola muwasa mwana muto. Naye olw'okuba nti gw'oyagala okufuna ebyamangu, okaweeyo ebbiri, okaweeyo essatu, kale kugamba n'okusoma kubadde kulina engeri gye kuttemu bano abaana, nga wabeera kusoma n'alowooza ebitabo, obwongo nga bubeera bwebuto. Naye kati abaana bo basanga nga batunda amagi, n'obasanga nga batambuza amenvu n'ebiraalala. Kati abatayagala kukola, of course, baba balina lowooleza mu bavubuka. Kale nga gavumenti wekyalowooza kukuza abaana ku ssomero, nekyo mulina okumanya nti baana bangi nnyo bafunye embuto mu kiseera kya lockdown, era ne wano we twogerera bangi bali muzifuna, abaana abato 13, 14, 15 years. Kale omwana bw'agamba nti nno ali lubuto tamanyi taata wa mwana, kitegeeza ate naye mwattu yakisusa. Myaka asatu omukazi obeera nga tosasanga bavubuka, naye mu butuufu mwana myaka 13 wabanga abaddewo nga asobola okugamba ono nono nono, mukwate, nina kye mbafumbidde, nina kye nteeseteese. Nakyo mwattu tekibeera kyangu era kyewuunyisa, kuba era kiba kizibu nnyonnyonyo. Kati apoliisi ekyanoonya abavubuka bano ababiri ebateekeko ogw'okkabasanya omwana atanneetuuka. Kale katulabe gye binaggweera, ffe tujja kwongera okuba updatinga ku nsonga ezo. Nze Segawa Molishit, mwebale kulaba kussa n'okugoberera enteekateeka zonna eza Lifestyle Media.